nemumala nemuseerera thumma amanu nemudda ku kkubo nemukomawo nemugamba nti allah tubadde twonoonya allah mungu mwetefutefu n'abasonyiwa ate thumma kafaru noddayo n'oseerera naye ng'olaba allah nagamba nti thumma zidadu kufura beera n'obuseerevu obwo seerera beera omuddu wa mungu andaba nawampuliriza bwe tuba tukoze etawuba yaffe ya mwezi mulamba n'ebyo byetukoleddemu mubimanyi byetuzze tukola mubimanyi osaddaasi osiibye owadde zaka okoze byonna naye ngaobikola ku lwa allah akatambi ako osuubira nti ramadaani enajja bwe bagenda okusanza osobola okusiiba enaddako enakusanga okyalimu abo abasobola okusiiba nga toli mulwadde abasawo tebalinakujjako okusiiba ramadaani enaddako enakusanga ebiyungo byo bikyakola bulungi ng'okyasobola okutambula olugendo ogende mutalawehe nga bobadde okola ramadaani enaddako enakusanga okyalina amagezi ng'otegeera bulungi nga bobadde otegeera mweno ramadaani enaddako enakusanga okyali mumaka mwoli mwosula mumaka ago geweyagaza ng'okyali mugagga kale katugambe nti ejja kukusanga ate awo kulembe eyovuddeko ajja kukusanga osituseemu ng'ate ogagga wadde naye teweerabira nti allah subhanahu wataala obwedda gogamba bino byonna mu ramadaani omwezi gwonna huwa mudawwiru lahwal yakyusakyusa embeera z'abaddu n'obudde abadde omugagga ayavuwala abadde omwavu n'agaggawala abadde omutono n'agejje abadde omumpi masha allah n'asigala mubumpi bwe naye ng'amwongedde ku magezi kutegeera abadde ategeera ennyo n'amugjako entegeera ramadaani yonna ogimazeeko nga byonna obirina mungu weesanga amwongeddeko nabwongezi togeza n'oddayo muganda wange akuliriza naawe mwenyinaze togeza n'oddayo olw'okuba nti tukoze omulimu omulungi omuyonjo allah gwayagala kulu